12 Comets Inspiration Show. Saidi Pram here to be representing Wise Men Media. It's the channel. Don't forget to subscribe, like the content. You can comment, leave anything you wanna share with us. Yeah, share the link. Your inspiration is the platform around town. We call it the city. Tony Biabana, Benjaulo. Platform, you know, to call the circulate Tony Biabana from each and every place around Uganda. Elanga Leron, the Kazo, Murugoba, Nava, Navamu, Avaitiwa, database crew. Elanga, Inda Kubamba Kutusako, Amuno, Mwami, Avakwasa Ganya, Avayamba Kokubantiwa, and Zetonejawe. Aitibwa Mickey Pro. So go and add here your better call sharing ideas. Or about Banana, you give a thumbs up, you change to your way. Go and add here, go and you got the sharing man abroad, Namukolo, go and you got the cuisine, or in a dance video, and you got the Vavemo, anything that you got a banana dances, or in a hand of support, you got a battle circle. Yeah, Ginga, social media platforms is a fair, liking, commenting. Inbox or Bengo Ninola, Saidi Pro, I want to reach out to those kids, Yagara Kuban and Quatagana woman, very good in everybody. We shall be very grateful to Banti to Quatagana now. So to Benga and Yagara and Quasagana, no Murenzo, I bring back way and did it up with Yuka, Murenzi, Yakura, Yavasaja, and Anga, and Rabba, and Gamana. Mana Mutodara, Sigamana, my teacher. Yeah. Yero tulu wano mukazo twagala we yanjuleke eri abantu baffe neme kwanjula the missa amanya ganga geri waffe bampita Sali Muhammad omwana eyeddira enkima ate gano bampita promoter Miki mwana atambuza endongo nenga ndi mwana muto mu njagale social media platforms zange zonna promoter Miki everywhere Yeah, we're still representing Olunakura Lero, no ye Mickey Pro, ye Gedeko Jemori, njagala tuventi, to exposing abana we Jemori, abenga tunyonyola mu katono nnyo nga tanabaletera abana bano. Bichi ebimusumbuwamu n'abaana be, bichi byafunyemu n'abaana be. Hello guys, how are you? You're fine. You're fine, no? Yes. What's your name? Nafraliso. Sifraliso. My name is Mama Patricia Lily Ella. Namato Patricia Lily Ella, and you? My name is Nikia Watasha Bukrokshida. Oh, Nikia Watasha Bukrokshida. Yes. Good, and you? My name is Narvega Amina Mini Love. Yeah, Narvega Amina Mini Love. Yes. Yeah, Abana Bebo, Nakura Yondu, and Niki Pro. Tuze Murugoba, Tuze Wansenga, Tubenga Tukayawana, Tubakutu Seko, Guru Nadi. We never knew Nigeria, so Kuango, Kwasaganya, Yagara Kuberi. Videos of another one is better for an old moon, or when you love the Chile Wakuba. That's why I'm going to run the last two people who do know you now. And you're going to have to share in your own which in the Your inspiration for Chari, Saidi Pram here to be representing. But for Neko Katono Kubu dance video, come here, I'm going to make you prong up. I'm going to have to have a movie challenge. Never do you have to have a movie to your Koranga to Tinam. Challenges ziba nyingi, ncholio kwato kwasa omwana wo obuwala. Balowooza ebintu bingi, ebyendo ng'obimanyi kiro, kola ki, kola ki. Challenges ziba nyingi, abamu balowooza okwata abaana baabwe, balowooza ki. Kale ngale nze ndi musajja, kati mu gulupu yange bw'olaba, mulimu bawala okusinga. Naye nga n'abalenzi mbalina naye okusinga mulimu bawala, naye kati oli bw'alaba nti mulimu bawala, balowooza ebintu bingi. Ngao mani Uganda. Yeah. Tolea balo zivu manabi ndio gina mukulachi, oba mukulachi, baga bagenda kuono neka. Kato muto mute kamwe chuchuntia, yangi chocha avu, fuchiba chidala nyo. Lampu na challenge yo ya mani nyo. Yeah, Miki kakati challenge yo kubangu wajifunye, ngovude kukubanti abazade bakwasa batia abana avu, okukwesiga.
bizibu ki byofuna ng'otambuza abaana bano like olina basaponsa abakuteekamu kasente kuba ekitukozesa inspiration twagala tu inspiring abantu ngate we tubanoonyeza platform ey'okuba nti bafuna handle support ekikola otya olina abakuyambako okubambaza mbalaba wali mbukumba lwakubana ne tubasanze waka mukikola mutya kwambala biki ebyo nze nga nze omuntu mic promoter nali njagala okuba muyimbi oba dansa kikati nekitasoboka abaana abakulu ne batampa chance eyo kati nze ne ngamba ekirooto kyange kankiteeke mu ki mu baana abato so what you trying to say nti abaana bagwa basapnsgwakwata mu nsawo yo saera kati uganda kenfunye akati oba nfunye ebitaano gamba kangende engula amazzi oba nfunye emeka ne ngamba kangende nkole kinene kale challenges ya ssente eyo naye enkuba nnyonnyonnyo kuba kati baba beetaaga okwambala kati alingaani artist nti katosa tasatambula ku TV oba kati nga wenzaano ku TV yo lwakuba leero tusanze tubadde tuli mu zowe naye tosobola nti nze mu woofiisi yo ku station yo tebasobola kujja nga bali ki shadde kati mba nina otteekamu teekamu ekintu kinene nnyonnyonnyonnyo kakati miki nga tuvudde ku ekyo challenges ezo ozoziyitamu ozisomoka ekintu kino nkulabidde ebbanga engeri gye watandika database twali tukyaddeko wano n'oba nnyonnyola byonna twabyogerako birungi ki byofunyeemu oba abaana bano biki byobalinga bye bafunamu okuba nti oba inspiring eyo gye mutambulira abali eyo nabo bagambe nti abaana ba database webayita mu miki bafuna kino nange kanfuna akanamba kano kibulukire mu database. What do you do for these kids that want to know they benefit from their services? Kati bano bato naye abaana be natandika nabo aba database dance wabwe yabaweeredde okutuuka ku we bali babawadde basalis ebitone byabwe kati wojja mu database tetulina ssente nange ndi muvubuka nga bondaba ndi mwana muto nnyonnyonnyo naye kyenfunye tugenda tugeze ka performance nga kubatuwa emitwalo munaana mama nyinga ndakirikako emitwalo esatu ngenda gulira abaana bano ebiki ebitabo bambagulira ekyo bambagulira eki naye nga making sure nti at least ku kitone kyabwe kyensinga okulwanako bo nga bo n'abazadde babwe bakyenyumirizaamu oba kibasomesa oba kikola ki kyenina kye kiri ku database entertainment okwawukanako ku groups endala tikati nze abanga abakulu ekitone kyabwe kye kibaweeredde era kye kikyabaweerera paka kati kati bano abato mbadde n'akabafuna era nabo balaba feesi mpya wakazira ba segera bapya bonna bawulira amanya ga basire queen bano waleese bazungu anyway girls I like your names your dancers. Yeah, I always watch your dances on YouTube. Yeah, keep the hard work, no pushing. You never know one day you can become the queen dancer of Africa. You know? Yeah. So today, mbade wano no mwana mulenzi Mickey Pro, mbade so fast, sharp. Twaiti today nga mubimanye bya Uganda, bajja mu bichani. Entuuka leetimu naye nga nja kuba mbakomyawo abaana bano babe nga bakunnyonnyolamu twogere omu ku omu nga webawulidde they are so talented they speak good English tugenda kuba tusheyalinga nabo bakunnyonnyole nti nveno natandika bwe nti this is how I joined dance so it's so inspiration tugenda kuba tweyongerayo tube nga tuddayo wali ne mwana mulenzi Saidi Prayeranza kyakitambuza tugende mu maaso ne inspirator wa Hudra nga akunnyonnyola mulo kalantini ena akikubya atya akubya atya yitiyomyayo buli omu n'amanya nti Mudra mu lockdown ye mwateredde omuziki ogw'amaanyi ate ne gukwatayo don't forget Saidi Pro nkyali nawe your inspiration Wiseman Media is the channel subscribe to the channel like the content ogisheyalingirawo bonna banno babe nga abatambulira wamu naffe we gonna be uploading each and every Friday something hard for you so go and now lieyo ayagala omumanya Mudra atandika atya omuziki gwe challenges keep watching komawo mu dakiika ntono nnyo benga nkunyonyola Saidi Pro representing.